You come to the center. Eyawuta supu wa bannansi mu katale. Yali enkoko embisi bwe yayita mu kamooli. Gasirika busindisi binno bali wali erwa. Byonna bya zungululu, zungululu, zungululu. Ah, bassebo ne bannyabo, bino birango bya njawulo, muwulirize nnyo. Omukyala Jennifer Musisi, maama alanga briefcase ye. Briefcase eno gyerabira mu baasi eya Pioneer baasi. Briefcase eno, maama yali mu ddaali ey'ebyama ebikusifu, kaadi ya LC1, maama ekiteeteeyi ekyakakobe ne nekiresi enjeru. Agirabako bambi gitwale bunnambiro ku ofiisi za KCCA obuuze omukyala Jennifer Musisi. Saalongo John Sekandi, tukutumidde, weebale kulima na kulunda. Briefcase baagibba. Kasita tugiranze, lwakuba ebyalimu byonna byonna toyagala kubitubuulira. Kakati bwe naababuulira nja kuba nnyingira mu mirimu gya poliisi. Ate poliisi be bannanyini briefcase? Ate kiki? Aa, batugambye nti yalimu kaadi ya LC, ekiteeteeyi ne nekiresi. Mulimu empapula eziriko nti KCCA. Eh, ah, si ze zabaddeko pulaani z'ekibuga ezo? Bwe mugiraba bambi mugireete. Tujja kuginoonya, naye oba yakkala ki? Ya brown. Bwe tunaagiraba naffe tusooka kukebera birimu. Gwate munnange, ani atayagala kulaba ku byama? Mwe bakawboyi b'oku kigobero, mukomyewo briefcase y'omukazi. Ekirango ekirala ekyenjawulo kigamba nti omukyala Nakalaawo alanga embuzi ze, maama nga zino zinakabege zina ebbiri nzirugavu, emu ya bulawuni ate endala ya bitanga. Waliwo evvubuka eryalabiddwako nga lizijja ku ttale ne lizitikka ku kabangali n'ebulawo. Naye eddiiro twalimu abantu basatu, nze ne bangamba nfune omuguzi. Anti kati gwe gwe baakutte ojja kutubuulira embuzi yabadde ne zino ey'ebitanga gyeraze. Munaatubba kutuusa ddi? Si nkoko, si mbizzi, olaba mubba n'embaata. Ndekedde, sikyaddayo. Oyagala bakutoddemu obbe? Ye oyagala kukola mulimu ki tukuyambeko ogufune ove mu bubbi? Kyova olaba njagala kuyingira bwa poliisi, mbeere OC. Sinikira muli oyagala ofuuke OC wa poliisi, otwale emundu otandike okumenya banka. Osanze tulaba abantu bali mu mirembe gyabwe bakaayana, baagala loogi zibeere mu bitundu mwe basula baleme kutambulanga ngendo mpanvu ogende obabbe. Loogi zitutaasaako. Abange, mulekeraawo okuleekaana. Kituufu, loogi tesaana kubeera mu kifo nga kino omusula abaana. Abenzi basiba wano beetalanga enjuki nga n'abaana balaba ebyo. Kati nga ggwe luli maama baali bakukwana, olaba obwenzi bwe butandika. Okwananiza sikwanibwa. Abange, museke mpola. Si mmwe bavubuka abaali batawaanya abakazi ekiro? Kati mmwe bamu abawagira ebyaloogi ate mu kitundu. Ne batutakulatakula, baagala tubeere nabo. Kale olaba kyokka ensi eno ekinaava omwo ng'ate bakwata n'abakazi, omukazi n'akugamba ndeka, naye era n'omulemerako. Don't touch me, sebo. Don't touch me. Omupoliisi oba aliku kiki? Don't touch me. You want to rape me? You want to rape me? Raping is a capital offense. Abasajja bamanyira bakazi, ekyo mukikwate. Naye n'abakazi mulekeraawo okulimbanga ababeegwanyiza. Balimba, omukazi agenda n'akulimba, nze mwana sirina musajja. Naawe ng'omuyaaye n'okyamuka, kumbe kumbe bbaawe makanika agenda kukuba esipanda ku mutwe. Balinaye mubeereemu. Mwepankira nnyo ku bakaabandi. Byonna bya zungululu, zungululu, zung zung.